badia mosibi mutya namukasa wano Fred nanga w'ekibiina kya NUP bannange ku mulamwa gw'okubanja ssente tukyaguliko ddala ye era nakubiddeko mutabani wange kasuku naŋŋamba namukasa tebagenda kundyaza amaanya nze bampa advance ya myezi 6 omutima ne gusooka kunzikakkana so emyezi 6 bwe ginaggwako mba nsobola okulwana olutalo lwa mutabani wange nga bamubuzaabuza naye ekiriwo abakozi abakadde omukulu nanyini TV eyo Honorable abakozi abakadde baagala ku ssente zaabwe abakozi abakadde abo nga nange mwennyini mwendi we want our money because we worked for that money twagala ssente zange nze njagala ezange n'ez'abalala naye nga bannange badziya senga asibisenga w'abaana bange oli otya mukwano munnange nkuwa amawulire bwe nagambye ku bya TV eyo nga bwetasasula munnaye nga ngenda nfuna zi complain wano mu inbox ne bangamba namukasa kituufu tebasasula nakati naye mulimu special cases mulimu abakulu mbw abamu mbu waliwo abanene awo waggulu nga babasuuba era bw'oba oyagala omusaala oba olina kwegatta kwabo kati ne baŋŋambayo abamu naye katutandikire ku Sharifa Zawadi nze namanya oyo mwana namuleka yalina amahips manene ate baŋŋamba waliwo abakulu abaali ngaawo nga ne bwe kiba kidomola nga kiyita wasooka n'akikebera oba kidomola nsenga wange asidijanga olwanira eddembe ly'abannamawulire tebabasasula ayi neewuunya lwaki tebagaba ssente za NSSF media houses mwagala tukule tutandike okutunda ebikajjo ku myaka 6 mugamba oyo yaliko munoonya mutuuke mutusekerere nga mutusanze tutunda ebikajjo ku myaka 6 kumbe tebatuwanga ssente za NSSF okusookera ddala eyo kampani gye nakoleranga edda abo abatansasula bemmanja ssente zange ziringa mu miliyoni 9 we can sit down ne tubalaabala ne mumpaayo kye mumpaayo ekitundu siri bulungi wadde bannange wadde n'akatono motoka zinsikako ne mukubu tuwa ku ssente zaffe so ne ssente za NSSF mwatujjangako ssente zaffe nga temuziwaayo mwezi NSSF nze mbadde ngamba aba UCC ani omukulu wa UCC mu following up these media houses bawa abakozi emirimu babatema ssente za NSSF but we do not get that money tebaziteekayo ku accounts zaffe tugenda tuuka tukule bannamawulire nga tukaddiye kubanga kati bwempeza emyaka 45 njaba nkyali mu mawulire nedda kati bwenjagala retiringa mu mawulire baneetaaga ka pension kangaako akataliyo nze gye nakolera eri ewakadde tewaaliyo ssente ze nnina ezange eza NSSF sizeeyo company but I worked there for over 4 years over 3 years